Bobby Kyagulanyi Ssentamu kosa ate ne Bobi Wine munange kye bakoze wali omuyimbi King Saha bamufuye ssente wali munange empya n'enkadde jukira nti nno babadde munange wali era nga babadde mu kusabira munange emyoyo gy'abagenzi nga leero nga 18 kosa ate n'enkya nga 19 bagenda kubeerawo munange ate wali nga bongera okusabira ate munange emyoyo gy'abagenzi kakati nno ekibadde munange ku kitebe bwe kiti munange ate bwe kitambudde wali era nga bolaba nga Bobby ali mu kufuwa munange ate wali omuyimbi King Saha wabadde ayimba munange wana emirembe gyaliwo ekimala wali gwe alaba Jaminat Yugi kakati ngenda kubeera nga munange nga nkuwako ku olabe ate nga bwe kibadde katono nnyo ate mali nkuze Nekapanira kaliwo nga nekapamba munoga bana abasajja bajjawo era byonna okubizisa ate olubagambako nti obuyaye mwakubwa buli kimu bakimanyi ebitunyiga babimanyi basaneyaziza mama bananekubezaliwo batali bange baliwo bananekubezaliwo laba zonna nkubomoka buli omwali kululwe ategemeyanza president tulagalange emiranga egiriwo bana abasajja bakinya twagala batuleke twagala bagende kati pulani tuzala banange batuli bubi wano teryalina mirembe nagatonokolina balirwedo kukakomera n'obulamu bwolina naye nga bwe kiti munange ate bwe kitambudde kosa ate era nga boolaba munange ate Bobi Wine era nga abadde atuuka ne mukyala we wali wonna nga beekola bitya munange ate ebintu wali ate gubadde omuzigo mwerere muganda wange gwe alaba Jaminat Yugi naye nga munange bwe kiti munange ate zino zi update ate zenkuletedde era nga maaso awo ngenda kubeera nga ate nga nkomawoko ne updates endala making sure nti no osubscribinga so oleme kusubwa munange ate video mpya zembeera nga ngenda kuteekayo wali wonna